kale muyimirire mugambe nti tuli bawanguzi. Mukama yebazibwe. Tetugenda kusabira yalemwa, ali tetusabira muntu mugayaavu. Omuntu oyinza okubanga mugayaavu najja musumba ansabira. Bw'obeera mugayaavu naye nkusabira naye nkusiiga epakuli y'amafuta naye ng'oli mugayaavu era tolina gy'olaga. Kakati ŋŋenda kusabira bantu bamalirivu, ŋŋenda kusabira bantu abatali bagayaavu, abamanyi olugendo lwabwe wa gye bagenda, abamanyi lwaki bagenda ku ssomero, abamanyi omuwendo gw'abazadde n'obulumi bwe bayitamu okuwaayo ensimbi okulaba nga basoma. Abo bensabira. Oyinza okuba nga ensimbi teziriiwo naye ng'omutima gw'owulira kwagala. Kati nze kyali kyakusabira ensimbi zikoleki? Zirabike kubanga oyagala, owulira osobola. Mukama yebazibwe. Kakali mwe baana baffe ekyo kye ŋŋenda okukola nga mbasabira mu makya gano aga leero, mugende nga muli bawanguzi n'okukirawo. Eno taamu yakuyita, esi taamu yakwebaka. Bwewebakiramu abadde mu P6 osigalamu. Bino ebyo automatic promotion ebyo byakoma luli nga COVID yakaggwa. Kakati wano omutwe gugenda kweyimirira, tojja genda na majaani ogende otule P7 yaffe. Mukitegedde ekyo? Kakati bweba taamu yakuyita, taamu yakukola kwewaayo, kufuba, kunyiikira, bunyiikivu. Mukitegeera ekyo? Tugenda mu kibiina kiki ekirala. Kale nekyo kye kituleese wano olunaku luno olwaleero. Mukama yeebazibwe. Saayaniriza mukyala wange waali wano, mukyala mmere ewooma. Mukama yeebazibwe. Bikula nakyokuva essuula esooka njagala kusooka na kwogera eri mmwe abazadde b'abaana bano n'abazadde abalala abali eyo nga mutulaba ku TV zammwe. Mukama yeebazibwe. Waliwo obuvunaanyizibwa obw'omuzadde, obw'abazadde mwembiriri, ne wabaawo obuvunaanyizibwa obw'omwana agenda, ate n'obuvunaanyizibwa obulala tubusindikira bakadde baffe gye tutwala abaana baffe. Manyi nti buli muzadde amaze okunoonya ensimbi, abalala zikyatubuze, abalala tukyafuba, abalala tugenda genda n'ekitundu twegayirire, era nammwe abasomesa, abakulu b'amasomero, manyi mugenda kutukkiriza mu advansi, kambagambeko temutugoba tuli baavu. Nammwe ensi mugikola ki? Mugiraba. Bwe tujja n'ebitundu, kwatako ekitundu tukomewo tukole ki? Tuyiye ate tuleete. Akabi kwe kumala okufuna ate ne tutatwala, naye tujja kuleeta mu linnya eryani? Erya Yesu. Omuzadde nga tuzaayo omwana yandikoze ki? Newankubadde nga school fees ozinoonyezza, Mukama yeebazibwe. Newankubadde nga ebikozesebwawo bitaddewo, Mukama yeebazibwe. Naye kiki ekirala ekiwerekera ebyo? Ekyandiwerekedde ebyo, omuzadde kwe kuyimirira n'akwata ku mwana we n'asabira omwana we. Sande ne yalino yakusabira baana baffe. Mukama yeebazibwe. Abaana newankubadde ojjuza keesi wagiguze, ekyokusabira baki abaana baffe. Luno olunaku lwandibadde lwa kusabira baana baffe. Ebirala ebyaffe ne bisooka ne biyimirira, ne tusabirako ku baki? Ku baana baffe nga tubasindika mu masomero n'abo bonna be tugenda okukwasa obuvunaanyizibwa obw'okulera abaana baffe. Omwana wo omusabidde? Era omwana wo ogenda kumusabira? Omuzadde olina amaanyi
sobola okusabira omwana wo ebintu ne bikyuka bisoboka bisobola okukyuka ng'osabye busabi essaalo girabanga entono naye nnene ngumu y'amaanyi teeka ebutesi mikono gyo ku mwana omusabire ate omulangirireko ekyo ky'oyagala omwana oyo abeere kama yebazi fe kye tugenda okukola wano neewaka kikole naye oba ova ku ssomero kikole oyimirire mu kusabira omwana. Abazadde bangi nga tumaze okuzaala abaana tunoga ebyogero, tunoga ebiki? Oli n'anoga ebyogero, mumanyi n'amadagala agagenda mu byogero, mweka nyini mugamanyi musooka muki era lweza lwoza muwulidde n'amalala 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 byonna ne mpukira muki mukyogero. Ekyogero eba sepiti, kakali sepiti nemuteeka mu sepiti nemuteekamu amazzi nemufumba ebyo mutaddemu kakati mumala okubifumba nemulyoka muga nti omwana oyo baamunaaza ekyogero mbu kyava aba n'omukisa. Naye jjukira ekyogero gwe okyenogera gwe okikola ki? Teebereza ekyogero ne kiba n'omukisa ogusinga omuzadde oba ntegeerekeka kyowenogedde gwe okyenogedde naye n'okiwa okubeera n'omukisa okusinga ki gwe kennyini. Era ekyogero ntakkala okukijuliza naye olwaleero njagala nga tuwerekera abaana, abaana bajulize mukisa gwammwe si gwa byogero. Kama yeebazi bagambe nti taata we yansabira nafuna omuki omukisa, maama we yansabira nafuna omukisa. Tulekera okujuliza emikisa gy'ebyogero ate ng'ebyogero mmwe mubinoga, ebyogero mmwe mubiteekako, ebyogero mmwe mubifumba, mmwe mubikola mutya naye ate ne mugamba mbu bye birina omukisa okusinga mmwe, okusinga gwe essaala yo gwe ng'omuntu. Nzikiriza bulungi tyessaala yeesingira nnyo ddala ekyogero ekyo. Kwata omwana wo musabire era omwana wo aveemu. Ekyo kyalina okukola ki? Okuvaamu. Ensonga eyokubiri, tugezezzaako okusabira abo ababeera n'abaana baffe. Waliwo abaana abatali mu bisulo ne waba abaana abali mu bisulo, naye abaana be tulekera abaana baffe tusobola okubasabira mu kusaba kuno okwaleero. Omwana omukyala metroni metroni alina abaana 8, tusobola omuteeka mu kusaba. Naye bw'oba n'abaana basatu ne balyoka bakutawaanya n'obokola, osanga sabbuuni bamutadde mu mazzi, ogenda okujja oli ekikopo yakirese wanywera, ogenda okujja ate oli andawe yagisudde eri mitwetwe, n'oyomba ennyumba yonna n'abaana bameka? Naye metroni alina mudobitu abaana 8, alina abaana 7. Tumusabidde kubanga bonna bagenda kubanga bamutawaanya, ono tayaze buliri, oli yamubuuseemu n'akola bwati, ono ali kino. Abantu abo tubatadde mu kusaba nga bakola omulimu munene okusaba kwa leero, n'abo tubateeke mu kusaba kwaffe kubanga tugenda kubakwasa obuvunaanyizibwa obw'okubeera nga bali mu baana baffe nga babakolamu omuki omulimu. Abamu we mugenda ne mukukyalira abaana metro niyo tosobola dde mukwatira omutwalo n'omuga nti munnange weebale wabulowooza kimu kasitaafuna omusaala kyokka te ku mirimu gyammwe mwagala komishoni, naye ate abo bakumira abaana temubawa komishoni, muli bakodo nnyo nammwe. Abantu oyo genda omugainza emitwalo gino ebiri weebale kubanga omulimu gwakola guwandibadde okola ki? Guwandibadde ogukola naye asazzewo agukole ate n'agukola n'okwagala. Metroni n'amanya buli linnya lya mwana yenna n'engeri gyeyisaamu. Naye tusabidde abaana abo, tusabiddeko ku ba house girl betulekera abaana baffe waka, nabadde ndaba akatambi akatambula ku mikutu ng'omukyala akuba omwana ebbujje, ebbujje alikuba naye nga kakondooza mwakalabye temwakalabi ali kubujje naye ekyomukisa omuli nayulidde nti polisi yamaze neemukwata. Musabidde abaana, abantu bemulekera abaana bammwe, abaana bayita mu mikono gy'abakozi naye mubasabidde, mubasabidde ngende okukongende enkole naye omwana ono asigala mu mikono gya mukozi. Kansabire omukozi ono omutima gwe gugondeko. Ekyo nno nakyo kyetaagisa olwaleero. Mwe abazadde abasomera abaana bammwe nga basoma mudde, musabidde aba boda boda bemuwa abaana bammwe okubavuga buli lunaku? Omwana omusajja boda boda n'ateekako abaana bo basatu yeetaaga okusaba, ati se famire yagitadde ku boda ekola ki? N'emuza. Byonna byetaaga okusabira
kampani ya nojinyika musayi kwa Kristo obuta funakabenje ngetuta abanabu musabida abakumi abakuma amasomero gamwe amasomero goke bomuliro ne abakumi batadde musala nga muzaya abana musabida abafumbi omuntu omwafumbira abantu lukumi akuye eritamuli akawunga likomeri negwe emere abantu banojisiriza botajisiriza ebibirira bwetabibirira ekona niyo omuntu afumba okutamu kwekuti nakufumbira abaana bo omuntu oyo yetaaga okusaba n'okumuteeka mu saala temugambuga nti kasita tuwaddeyo school fees nyingi naye yeetaaga n'omanya nti omuntu ono akawunga kano mukama kasobole okujja mu amaanyi kubanga wewakuwa okukyusa entamu y'akawunga kwe obanga naafukire kulema okugoya naye musabidde abafumbi abo musabidde abakulu b'amasomero tugenda kati kubatwalira baana naye beetaaga okubasabira abasajja abo kubanga omwana omuwa mulamu omukulu w'essomero taamu namba teyeebaka kubanga ekituuka ku mwana wo abeera ansalebo abeera koshenebo bayinza omubuuza nti sebo mbuulira ne waba teyabadde mu ddoomu yabanga eyabadde akuuma omwana kyetaaga okunyika abakulu b'amasomero ne mubasabira ne mugamba nti mukama n'abakulu b'amasomero tugenda obbawa ekigambo kino naye mukama tubasabidde okole bulungi gye bali twetaaga okusabira abantu abafaanana bwe batyo kubanga omwana tumuteeka mu mikono gy'abantu abo fe ne tuvaayo ne tukomayo waka ne twebaka nabawulira mmwe bazadde mmwe nga mweraliikirira jjuzi ng'abaana bakomawo abagenda okuvunaanyizibwa baki abaana baffe ekitundu kino tetuyiseemu olwaleero mu kulabirira omwana mu kufaayo eri omwana empeera nnene gy'ofuna kubanga katonda akuteresezza bwakabaka bwe abaana bayibuli ewogerako nti bwe busika bwa mukama abaana bwe bwakabaka ebogerako ensi yaabwe naga nti kale tuddire abaana ab'obulenzi tubatte abaana ab'obuwala tubawase abaana be bazaala babeere baffe naakola ekyo naye naayita abazaalisa bayibuli ebadde tugamba omusifira omulala puwa mu lunyino lw'15 bwe yabayita n'abawa ekiragiro n'abagamba nti kakati mugende naye kino kye njagala mukole buli mwana ow'obulenzi azaalibwa mumutte buli mwana ow'obuwala mumurizavinge mumuleke bayibuli egamba abazaalisa abakulu ne bawulira bazaalisa babiri ne bawulira gamba buli mwana w'obulenzi attibwe kiki kino kye mukola ne bamugamba bwe bati abakyala b'ebulaniya bazaala mangu bagenda tugenda okubatuukako nga bazadde dda kakati bati tusobola kutta mwana nga tannakola ki ng'amaze okuzaalibwa n'olw'ensonga ebyo baana okubaleka naye ng'ekyamazima baagaana okukola ekyo kabaka kye yabagamba ekyokuzikiriza abaana ab'obulenzi kule 19 gyabazaalisa ne bamugamba falaawo nti kubanga ab'ebulaniya tebali nga bakazi bamisiri bano abakazi abamisiri udde ng'omuki nga abakyala bamisiri naye olunyini lwa 20 bwe njagadde 20 olwaleero katonda n'akola bulungi abaki abazaalisa abantu ne baba bangi ne baba baki baamaanyi nnyo katonda n'akola bulungi abaki kubanga baakola obuweereza bwabwe omulimu gwa maama ogusookera ddala kulabirira nakufaayo mutwala abaana ku ssomero naye kulabirira nakola ki nakufaayo ate omulimu gwa taata omukulu gw'olina okukola taata tobeeraawo omulimu gw'omukulu gwa buvunaanyizibwa kuvunaanyizibwa maama kulabirira nakufaayo taata kuvunaanyizibwa gw'ovunaanyizibwa abaana nga taata gw'ovunaanyizibwa buvunaanyizibwa bubwo era wensaasirira abasajja abazaale ennyo kakati nga wemuzaale ennyo n'obuvunaanyizibwa temubudduka bayiwaana n'abaana nti nze gw'olaba nina ttiimu ya mupiira
kati woba ne timu ya mpira vunanyizibwa ogikola ki ogirabirira kubanga abaganda bagante yewe ez'omumba n'okuba gwe bakola ki gwe bazikuba katonda n'akola bulungi abazaalisa kubanga n'abazaalisa bakola buki bulungi mbasabidde katonda abakole bulungi nga mulabirira abaana bammwe katonda abaviireyo nga mulabirira abaana bammwe katonda abasanyuse nga mulabirira abaana bammwe katonda abaddizeewo nga mufaayo ku baana bammwe abakyala nga muvunaanyizibwa nga muvunaanyizibwa mukola obuvunaanyizibwa bwammwe abaana abaami nga mukola obuvunaanyizibwa bwammwe n'abakyala nga mufaayo eri abaki eri abaana bayibuli egambye olunyolwa lumu olumu nti kubanga abazaalisa baatya katonda ne bakola bulungi n'abawa abaki abaana kama yebazi kubanga musajja gw'okoze bulungi okulabirira omwana oyo kubanga mukazi gw'okoze bulungi n'olabirira omwana oyo n'afuuka ekyalina okufuuka naawe mukama agenda kusasula kubanga okoze ky'oteekeddwa okukola tikubanga abazaalisa baatya katonda n'abawa baki abaana yabawa bangi n'abasasula kubanga baamusanyusa nga bakola omulimu buli we tukola omulimu gw'okulabirira abaana tetwesanyusa ffekka naye tusanyusa ne katonda waffe katonda buli wakulaba ng'ofaayo ajja kuwulira essanyu kubanga ofuddeyo mukakugiremu omwana anaakugasa kamba yebaze mu baana ajja kusitulamu omwana oba ajja kubasitula bonna babeere ba mugasa eri famire yo kubanga alabye ng'okoze buki bulungi mukulabirira abaana era mukuweerera abaana tetufiirwa tuba tweterekera kama yebaze tuba tukola ki tweterekera omuntu atalabiridde baana omuntu atafuddeyo ku baana bwe linda nfaayo mbi linda nfaa ki sikolimidde naye linda nfaayo mbi ate era omuntu atalabiridde era atafuddeeyo afa yeemulugunya afa ayomba kubanga teyatwala buki buvunaanyizibwa naye omuntu alabiridde owulira omwana omu ali mu kitongole gundi omulala ali mu kitongole gundi omulala akola gundi omulala akola gindi bonna bali weerofu bwe bajja ewaka banoosooka olabanga bazze nga ddala balumbye nga beebo katonda abaakusasudde kubanga wavunaanyizibwa abaana buli wavunaanyizibwa abaana obanga abakyala bano puuwa ne safira bayibuli egamba kubanga baakola bulungi abazaalisa abo ne batya katonda katonda n'alyoka abaddiza n'abawa abaki abaana kusabidde katonda akuwa abaana oyinza okuba nga olina abaana naye nga tolina baana kama yebazibu katonda akuweere ddala abaana amakulu ab'omugaso ab'omuki ab'omugaso nga bategeerekeka amakulu nga bategeerekeka waliwo okuba n'abaana naye nga tebategeerekeka bali bwe batyo bwe batyo naye gwe nkusabidde katonda abaana bo abakweremu omukisa babeere abaana abategerekeka atakusasula tugenda kusaba kola obuvunaanyizibwabwe abakyala bano bakola obuvunaanyizibwabwabwe obwabwe baali bwakuzaalisa kulaba ngaabaana babeera bulungi kulaba ngaabaana babeera balamu kulaba ngaabaana batakwa bwe baakola ekyo katonda n'abakola ki n'abasasula gwe buli kyokola ku mwana katonda agenda kukusasula buli kyokola ku mwana oba weterekera wekka n'olwensonga eyo temubazanyisa abaanaabo temumanyi kyebalibeera kama yebazibu gwe naawe tewamanya kyolibeera ne bakuleetera akafaananyi kakapifiri awa akapittu ngeri gye wali ofaananamu ne kasikaati gwe wali oyambadde oba n'akawale gwe wali oyambadde oyinza okubitya n'ogee kyamazima tuva waki n'olwensonga eyo naawe tomanyi awe kyebagenda kubeera mubalabirire buki bulungi katonda abasasule buli muzadde yenna alina kyakola omwana oyo mwe abaana maliriza nammwe mugenda ku ssomero mugende musaasire sente z'abazadde musaasire sente zaki z'abazadde mutusaasireko baana mmwe mutusaasire mutukole ki mumanyi okusaasira sente z'abazadde n'owulira nga zikuluma omuzadde n'akwata sente empitirivu amasomero galinyisiza buli kimu ate tobanenya kubanga nabo
obanga fefera likirizo okulisa abaana abaffe naye ate bo banaabaliisaki ensimbi eza school fees nyingi ate bw'oteekako bino bye batutuma bye batutuma mubiraba ng'oluusi bibulako mwogezi bibanga byakwanjula naye obaawo n'akwata peni atiikinga buli kimu atiikinga olweyo atiikinga toilet paper n'atiikinga liimu n'atiikinga kakali atiikinga naye ng'olaba olukangaga bwe luti school fees yazimaze n'ebyomukesi tebinnaggwa mutusaasire musaasire abazadde bammwe ne sente zaabwe n'okubonaabona kwebabonaabona nga banonya sente okubaweerera mumanye kye mwagala omwana amenya yoyo omwana atamanyi kyayagala era bw'oba ova ewaka weebuuze ngenda ku ssomero naye njagala kufuuka ki singa mbuuza baana mmwe oyagala kufuuka ki mumpanikire ku mikono tulabe mwagala kufuuka ki oyagala kubeera ki tewali amanyi kyayagala kubeera ono ayagala kubeera dokita nga yalongoosa nanga omusumba waliwo oli nansi oli agamba ajja kuka ku ddaala nze mbeere nansi ono nga ye mukama wange mujje wano jangu mujja babe buli muntu ambuulire kyayagala bukyanga mbeerawo ono yasoose okubeera okwagala omupoliisi mukama yeebazibwe kale afande nanga ndowooza omuwulidde tulina omupoliisi ticha era n'oyo abantu be tebaagala busomesa naye aladisi owulidde ticha wuuyo dokita mukama yeebazibwe baasa tulina n'omuvuzi wenyu n'oyo wuuyo ono pairoti mama byanyima pairoti kalimwe poliisi tufunyemu awo poliisi oya nansi naye wuuyo mukama yeebazibwe kaakati mubawulidde awo kati mugende mukole buli muntu amanye ekimututeyakole nga bwakola ki ekyo kimutuusa ku ekyo dokita dokita wuyazeeyo bannaye mugubire mu ngalo mukama yeebazibwe kale twagala okwebaza olwo ekiseera kino mukama akwenya omukisa ate ono kanyama ame tulina meeja wuuyo awaavudde meeja tuzizaawo meeja omulala mukama yeebazibwe kale mwenna mukama abawe nga bwe mukoze eki nga bwe mwagadde naye ebyo byonna okubifuuka kiva mu bunyiikivu nakusaasira sente z'abaki z'abazadde muzisaasire mubeere banyiikivu teri kyoyagala kyotagenda kutuukako buli kimu ojja kukituukako singa obeera omunyiikivu n'obeera omumalirivu n'omanya kyokola ki kyoyagala manya kyoyagala era kiremereko naye okumanya kyoyagala n'okukiremerako luba lugendo ne wabaawo olugendo olukutuusa ku ekyo kyoyagala omanya kyoyagala n'okiremerako ate n'otambula olugendo olukutuusa ku ekyo kyokola ki kyoyagala mukama bwenya omukisa atwagala okwebaza katonda ate olw'ekiseera kino katukubire mukama mu ngalo ate tukubire n'omusumba waffe mu ngalo ssebo taata twagala okwebaza olw'ekigambo ekyo eky'okuwaayo omuwendo ku lw'abaana baffe nga tubasabira omukisa mukama yeebazibwe nnyo mu kiseera kino tugenda ndowooza kusooka okuwaayo tugenda kusooka okuwaayo nga bulijjo tojja kuyita mu bwangu nga tuwaayo kubanga tugenje ate tetwetomera katusooke n'oludda luno olweno ate tunaamala n'oludda luno bwe tunaamala tulyoke tujje tusabire abaana baffe kale ennyimba ez'enjawulo
tugenda kutandika n'olimba olwe 10:59. Olimba 10:59 nga tuwaayo. Akasabira abaana. Tugenda kusooka tusabe, bwe tumala basabira nga bali mu mikono gyammwe eyo, ate bagenda kujja wano nga bajja wendi. Kama yebaze, nga bajja wendi okubateeka. Sabe de mi cuchara,
eggwanga lya Katonda, akaseera kano gwe tuli omu kakusaba. Tusabira abaana bonna omulamu olwa gwe tutambuliddeko gubadde gwa kusabira abaana baffe abaddeyo ku masomero n'abo bonna abasigala ewaka. Reverend Mary Ewooma mu bubaka bwe bwatutiisa olunaku olwaleero, essaala teremwa n'ebinene ebisigula, olugero bwe lutugamba. Naye olwaleero atuwadde ebiti bye tulina okwesigamako okusabira. Abantu bangi basabira abaana naye ne batasabira. Atugambe tusabire abasomesa, tusabire abo be tulekera abaana, tusabire badriva ababavuga, tusabire badriva. Ekitegeeza kyenjizemu olunaku olwaleero, essaala buli omu musabire, buli omu mu kiti kye wa mugaso musabire. Era akaseera kano nga tugenda okukomekereza pulogulaamu yaffe, ssaawa ya kusabira baana naddala abo abaddayo ku masomero. Omukama abaluŋŋamye, omukama abasaasire, abawa amagezi, abawa okutegeera. N'ekisingira ddala naffe abazadde atukubiriza okubeera ab'obuvunaanyizibwa naddala okulabirira abaana, okubagunjula, kubanga be baana ab'enkya, kubanga be bakulembeze ab'enkya. Omwana bw'otomugunjula nga mwana muto, ekitegeeza agenda kukutawaanya eyo gye bujja, anti ky'osiga ky'okungula. Obubaka olwaleero tubadde tusabira baana, abazadde tunyiikire okusabira abaana, tusabira abasomesa ababasomesa, baboda, bameidi ababalabirira ku ssomero, buli omu beera mu ssaala. Bamaama kano kabadde kammwe kalowoozo. Ffe tuyigisa bataata babeera mu kutabankana kungi, obudde obusinga tubumala n'abaana. Tubayigirize, tubasomese, ate tubayigirize okwagala Katonda waabwe nga bakyali baana bato. Osanga we banaakula bagenda kubeera abaana ab'omugaso, bagenda kubeera naawe obeeyagaliramu. Bwe banagamba kikusanyusa okugamba nti ekyana kyo kiri kibbi, akaseera kano omusumba agenda kubeera nga asabira abaana baffe bonna naddala abo abaddayo ku masomero. Era obalaba kati abayise ayongera obbawonga mikono gya Katonda, babeere baana bayivu balungi, babeere baana balungi, babeere abaana ab'ekisa. Akaseera kano ngenda kwogerako ne mukwano gwange atubuulire yeteke